sinzi wengayo soa wechiti wawa tubona leka wamanye Fama gesi gafega ula manye gafega kumana emu gwetu wabalamu O sinzi wengayo soa wechiti wawa tubona leka wamanye Fama gesi gafega ula Wamaga koma mu gwetu babalamu chobola ba Sinza sikowa Nde Sinza sikowa Chobola ba Sinza sikowa Sinza sikowa Yesu wange Chobola ba uri edobozi fu SF channel mbitegere nange serwo mufwe nyenyenyenyenyo omwibono gomura bono wakabi akayimba kantu demo nsanze okula banyabo nange kusanga si onswaziza nyo abantu bali bamanyindi muyimba newe njagadde okuyimba byoyimba kale nswadde ne nkuna kuna bananga ba SF channel nze siri muyimbi te munda banga ko kati nyabo abantu bagala kumanya muyimbi kyona badayimba obulungi watyo Amanya gange mpitiwa Narugwa Monica. Narugwa Monica. Yes. Sir. Aha. Na wo limemba wa grupu ya fe? Yes. Banange nganesi. Honest Worship Team. Ha ha. Nina basajja bange bemanyika yabagala kujoininga. Mwegendereze ba memba bajula da. Ato mukuru mujambara kubira mukuru David abasoka abayise ise mwalo ba mukolifyinga. Tusanze okulaba. Kwesefu chano tuwa gara kumanya chanja uro chiche muina mugrupu ya wakana kugrupu indareza gospel. Chanja uro chetu ina mugrupu ya Honest Worship Uganda. Tuku atagana atela tuweleza katondo mlamu. Grupu indarezi kwa lachimu? Grupu indarezi. Grupu indarezi la ikera ziku atagana anga grupu bezi ino kubela na efe chanja uro chetu ina. Tuku atagana mubiyo wa katonda, lebitali vya wa katonda. Because we communicate a lot. Okay. Watu wa gara kumanya Honest Worship Uruko ene ya ife, Honest Worship Uganda. Mwaka hii mbe njimba meke ziwede. Njimbe ziwede, tuina bili ziwede. Duyo duso kaba wita bata uruwa do imba? Sinza siko. Sinza siko. Ato, kati uruwa wita batia? Uruwa wita yawe. Yawe. Ah, soko tuwemu. Tuwemu tuwe. Yahweh, you are the Most High, you are my defender. Yahweh, you are the Mighty One, you're my defense. Yahweh, you are the Most High, you are my defense. Yahweh, you are the Most High, you are my defender. Lekera unjaga doku bakinga nenga ambita busi kati owa kabi Monica twagala kumanya ovawa wacho limatuga ovawa mwe ewafe ewane matuga oli matuli waka wa mwe wow bakadde na wo babera wane matuga kino chokole chokuyimba bachagala bachagala nyera bansa koti oh that's good ne bakulembera mu Honest Worship Uganda bamuita Pastor David okay abayisa acha Tatu isa wabi musajia ya gara abantu. Mumula bidebanga. Chaiso kupa achaka deke mpisa zaba genyiga agenda tuka achuse. Ayo banga le tumula bide. Musajia ayonge do tuwaga za katonda. Bambi. Which is good. Kati chitu waga lo kumanyiche la Monica. Saga la kumenya nyumanyaba imi. Tuwaga la kumenyaba imi ya balunji. Hava imba bulunji. Nchi. Are you singing out of talent or you've just trained to sing like that? No. Hmm. Sato ndekewa kuyimba, but chindi munda mwaze. Chindi munda mwaze. Wasoma ko. Yes. Aha, batu mwaze. Nasoma ko last year, nakamaliza senior 6 year. Wow. Kari, chitegeza, the singing is talent. Siga manti oba, you are a music professional, oba bichi. O ine chufugachi onacho usoguro kuba. No, nchayiga. Nchayiga. Oyiga nanga, jitabi chibichi. Njiga nanga. Which means Honest Worship Uganda. Eba womu kisogo kuhige yuga vijama. Yes, yes. Ani yaba jibichi? Era pasa wafi, pasa devu. Wow. Chirungi nyecho. Kati abantu bagala okumanya mukwano gwange nti. Uwe ilaba wa.
honesty yenu 10 years. 10 years from now. Era okubera omusinza ow'amaanyi cause ekyo kyekiroto kyange okusinza Katonda. Monica leka bufuna omusajja n'akuwasa n'akutwala mu America. Era njasigala nga asinza Katonda. Kugamba osobola okuyimba n'obaweereza n'ojja n'obalabako. Saga otusuulire mukwano. Sisobola basuulire. Because I see you guys when you are together, I have been told you mumaze mwatandika mukaaga. And you guys are still 16 and you're a good team, right? Yes. Biki bye mukolera kumi na wamu? Bingi nnyo. Ebitukolera wamu. Bwe tuba tujje mu gundi mu rehearsals zaffe era tubeera wamu. N'omulimu gwaffe guno ogwa saloni gutukuumira wamu. Nti buli muntu aba bw'ajja abaako n'ekyakola eky'enjawulo. Wishi kati yogera ku project eyo mukya Monica. Nti project ya saloni ya Honest Wash Brothers, right? Yes. Mwagitandika ndi? Twagitandikira last year naye. Buli omwaka tubadde tumaliriza. Kati COVID n'atuyimira. Okay. Kati mbuuza bameka abali mu project eno abajja ne bakola. Mr. David naye amanyi sibingi. Is it mainly ne Sandra? Ne Sandra. Mumukola ku bakyala. Kubudde njagala babuuza ani akola ku mbiriza mu. Kukibinizi kati gwe Sandra otuula n'akusiba. Naawe naye n'atuula naye n'omusiba. That's good. Bannange abayimbi baffe abali aba gospel kino kibeere kyakuyiga. This is a young team. Naye already balina project ya group. Of which the project is skilling and bringing some income. Omanyi Monica tulina obuzibu. Abantu abamu bagenda ne baba bayimbi just. Ndaba na bafe ye kuyimba nonya manager kuyimba oba wa magezi ki echo bachiveko kuba techija bagasa mu future eno kubera ngo oli muyimbi ngo oyimba inga to inako nechira chokola sobolo ku supporting ga chine kirabo choina ashe project ya fene project za mwe. This is an income generating project. Saluni ya fila kujala, kwa jira angeko? Saluni, mimi letujita Sunny Unisex Saluni. Unisex Saluni. Sina na angu mwani mwene kumkola. Ya. Sigeza hili. Ile urumara wanubana nze. Abadeva nitaganga wichari. Mujia kunda vencha. Ngeenda mu Saluni. Mukola masaji. Bia natu vikola Saluni. Sigeenda kuva wano. Mwina saizi. Monica twa mwina size mukomako yange muna yisobola tetena size kwetukoma munatu bakola amagezi gemba wati bobo ine kirabo mugwe owulira oyagala kifulume. Saba Katonda kuba mu byonna Katonda yatubeezaawo yatuwa amaanyi okuwangula. Osobola omusaba asobola okuwanirira ekyo kirabo ky'olina ne kivaayo ne kirabisibwa eri abantu. Ekyo kirabo buli muntu ky'alina kigasa. Yes. Okay. Ngenda kumenyamu kati ate abazadde b'abaana abo ng'ababo bwe bakusapooti okubeera kino ky'olina ne bakumagiza. Abazadde buli muzadde yenna aba ayagala omwana wo okubeera successful. Kati bw'otamusapootinga n'abeera ata successful kitegeeza abazadde mwenna abali abampuliriza mulina osapootinga ebirawo by'abaana bammwe. Tomanyi omwana wo agenda kubeera agenda kubaako kyabeera mu future kigenda obagasa mwenna nga famire. Kakikwagala okumanya ekirala bamembers ki soka otumenyere bamembers bonna omukaaga aba Honest Worship Uganda amanya gaabo. Asookera ddala bamuyita Pastor David Mukisa adako ne bamuyita Mwami Kwagala Christopher Benon adako ne bamuyita Nakiboneka Sandra Nalugwa Monica enze kenyini Kitiibwa Dorini Arnold Thomas. Okay, we remember Zomukaga. Kachi. But we remember Zomukaga. We know Uganda, we know Rubagata. Over you guys were from different families and backgrounds. I was saying, by different families. Nayenze, Miss Sandra, your sisters. Oh, yeah. Ani Mukuru. Sandra, okay. But I didn't mulinga bafana, mulinga abalongo.
Nila katana kuite sandula. Bambi tuyanza nyo Monica tuyanza bimkwani. Tumira kubantu. Tumira kupasta wange, Pastor Both Patrick. Tumira bazadde wange abalungi abansupport yenze. Tumukama bawo omukisa. Emikwano gyange gyonna egiriko. Okay. Kati akasembayo. Honest worship. Uko video ni tumadi kati. Tuleta chika tetusola chisamu kulira wano chetuleta chanja ulo tuso umanyifa ba imbyo bamu bamu kukangamu uba bakuganye ba member umanyisa de video mukambwe mukambwe ku nyimbe ya kwizo kuimba binaka kati za wagenzi no biimba line wagiimbye kubi sila wanga yo Katonda linga gwe tewali akwenkana mubana walunyi benseno kamutaka wow. Rutunonya baba va mchibuga aja matunga yes atali kusimuye ali kusimuye a number 0756 34 50 07. Yeah, okay. Bananga watu gobeja SF channel bitegere na bagamba muimbi kumuimbi nyeze njo kukola bisigadde bya mwebali nyo mwebali ddala Nsinza siko Nsinza siko Yesu wange Naruga Monica from Honest Worship Uganda. May God bless you. Only you.